Igo Luganda mugabo otikide tutunulira olulimi olutuufu mu mbeera entuufu nga kino okusinga ensobi eno ekolebwa bavubuka ekigambo muganda wange muganda wange ng'ategeeza omuntu bwe bazaalibwa ng'ategeeza nti oba bazadde baabwe be bamu oba buli omu alina ku munne oluganda mu ngeri emu oba endala kakati emirundi mingi owulira abavubuka bo tibaawula muganda we namwannyina ye bw'alaba nga waliwo oluganda olubagatta ayanguwa magoga nti ono muganda wange katugambe Musisi ng'ayanjulira mukwano gwe amwanjulira mwannyina naga nti ono nno muganda wange musagamba nti Namusisi muganda we ne Namusisi agamba nti Musisi muganda we ekituufu kiri mwannyina n'olwekyo abavubuka n'abaana abato mukigenderere nti ekindemanza okutegeera oba kyenkyerowoozaako kizibu omuwala okwanjula omulenzi katugambe omuwala ena Musisi n'ayanjula Musisi n'agamba nti this is my sister naye akimanyi bulungi this is my brother naye bwe kidda mu Luganda yakitwalira wamu nti ono muganda wange n'olwekyo kino njagala mukyegendereze nti muganda wo y'oyo nga muli bakikula kyekimu mwenna muli balenzi oyo aba muganda wo mwembi muli bawala aba muganda wo omu bw'abeera omulenzi obwogerako nti ono mwannyinaze mwebale Igo Luganda mugabo otikidde.